Mbagala nyo ina jemusinzi lukube langa mugo bedida. Amanya anze sega wa amorishidi. Ebya Muhammad Ssegirinya munange. Tebina be ilabulu unji. Muhammad Ssegirinya mwiju kilanti ya tebwa mwezo guku biliguno mwaka gwetuli mu. Na ye mkutebwa ya vayonga azimbye ere chate geze wukuba antino yali mwadde. Kati asobola okubeera nga addusibwa mu ggwanga erya Bugirimaani okusobola okulaba nga afuna obujjanjabi era yatuukira mu ddwaliro erya Vamdi Hagen Ambrook e German era eno baagenda maso n'okuba nga bamuwa obujjanjabi paka bye baalabye nga embeera gy'alimu munnange yeeyongedde okubeera embi ne bamutwala eyo Amsterdam mu ggwanga erya Netherlands. Ebumu kubimuluma kuliko pressure yeri waguru irabaga machino chinzo muvirako okusanyalala nabaga antino afuisa musayi kati byali ye Germany bagenda masono okuberanga babulongosa akalulwe kati mukutuuka eno amunange bamujeringa tategeera bigena maso kuba yali amazo okuzirika era naddero saidi zeno Amsterdam okusobola okulaba nga ayongera afuna obujjanjabi obusingako. Yagera ne muganda we Bosco Kasagga era ono yamuliko ya mujjanjaba. Ne munaye mu kumujjanjaba agamba nti nno gavumenti yali badde bakwatiza ensonga nti sente nnyingi nnyo ze babasabye mu ddwaliro era n'agamba nti nono obubaka bwa paalamenti nga ababaka abalala abazze bajjanjabibwa mujjukira nti omubaka Bed Nambooze yatwalibwawo mu ggwanga erya Amerika era najjanjabibwa ku biru ya gavumenti. Kati nono bw'abanga mubaka wa paalamenti nti gavumenti kikakatako okujjanjaba ababaka ba paalamenti. Kati bagamba nti basaba gavumenti ebakwatizeeko sobola okubanga bajjanjaba omubaka wa Kawempe North Muhammad Ssegirinya. Kibi nnyo, kibi ddala ne kano musabire Katonda asobola okubeera nga mujjanjaba. Atate tidasobola okukomawo waneno aweleze abantu be Kawempe. Nze Ssegirinya.